nzeko watu nuli ndi zali na big following right now kushusho media zangu ni wasikadeo na so you know kuwero mundo vuna njizwe nyo mwengiri jene tu wala mwe anja ulokubana chila wanti ubangu mandobo na baba sabu ulokubanga wanzi kilizamu kitikeza nyino kwege ndeleze nyo mwengiri jene kula mwe vini gomu kicho chanda kitifana nchilunji nyo mwe wali nyo mwe wali mtala jimu sanifu mwere la kutubo ya mtima kwa nafuno kusomo zewa kwa mwate gela mwena kwa mkule mbeza wedi ni jenzi kilizamu ya imi nila kumukoro kwa ex wange mama sogo mwana wange naba wangizi wange niba enemy banga wali wao mamonka ni naba mwe chitambe chitali chimunji atenga mtu yomu na yoke la kona yoku simu ni mwanjuli na antifamili yangu ilino buzibu nangamba vijia tele la vela mtu ye mtu yomu niba mbuza abano voge la kochi nangamba sina chembo voge la koba na babu silamu ate mtu yomu na ija kumukolo atina agamba wawona waliwe kutuku soga soga in fact ulimu silu gendo wa senyo yoko kasi ni ngamba ate kwenye yoke na yoku simu na ngamba tofa wija tele kwebabu za nagamba vana babu sila msina chembo kwebabu ate ya agambi nti wawona wakupale kola decision nitu na chitunulamu na nchifumitiliza ni ngamba Luwache chitu chino chiri chiti. Chitu cho chari kasuke virozo biyange wala nyo. Na li nnumu okubanti mvumidua mama wange. Kubabu lizibuchu ya mfunye monseno nchifunyura mama wange. Singa ya liwo. Osanga nandibate someone better. Na yate inga mkuruma mfumi itiriza. Luwacho mtono statement zesi chuse. Echo nachona chiroza nyo. Answer sina jifuna. Nena walie yo inzo fumi itiriza. Maybe answer inzo jifuna. Zeichan nemi. Nihenga ate mulila na sala onza ve Allah. Antase musonyiwe. Ila ni sala onu ni musonyiwa. Kubanga Allah ya singo kumanya. Ila Allah ya manjiru achibulichimu chibao. Ichindo chono zinachifuna mwe choku higa. Nga wadevi njive sinaba kumanya. Sinaba kutege ila rachi statement zeza kutuka kule veyo. But still I learned something. Na manjaba nange bevani. Abatali banange bebani na manye ensi kiki wajye ntwala ni jendaza era nafunamu ekyokuli leba zaba wagizi bange bwe nali ku live nga nkabe nakwenzita nakozesa ebigambo omulina ekya government where are you Buganda where are you zali nyingi naye abantu babikinga mu ekigambo government where are you because Bambuli denyo na complaining ngeri government. Ati we unya nyo kula mantinza gisi. Kula last moment. Nwa kii. Hey, chabe unyisa. Na ye. Nga mwecho. Na li nino kujita. Nga wate complaining ngeri government. Ni ate. Nchimanyi burungi tiye government ya ntwala. I'm just a complainant as a citizen. But I'm not fighting the government. Wabula complaining ni mbaga amanti. Siri umativu wanone wali. Bade nsabamu chusemu. Nenga mbate ibanga liona. Siba vuma. Siba ruanyi. Sasiba ugele ya mafuku. Wabula ngampungopole inenga. Muli imba ruange biwobe. Na ujimba ni ngamanti. Biwobe no kubange nana mwemubi laba. Mtu wabasu ulo kuwani kemi kona. Tine basikalanga bachamu kubanga. Sirenda linzi. Chuchiba chiba chifana nchilala. Mwabi laba. That's the question we have, questions we have. Tupatu wakala answer sometimes. Tupa mbakuru watuhuli kwa church and which we have. So, mba mkomplainize, mkomplainize. Wabla mba siri mkuruwana. Gana na government. So, norwecho. Matupa njiwa nsekiri raba. Mbakula chini. Yate ni mba mwecho mkisa. Nji hashtaga we ya yu ya genda wala. Neduka no kujayo attention yomu kule mbeze na agamba wacha abantu bagamba government we ya yuchitekeza achi neba mwenye nyura tuwaru umulenzi go ino kulaba akolete guwangu ya magiro na agamba antikali mumulete kwa banga umkule mbeze ya mpita na lisi sobo la kugana na wada abantu wabamba chukute bubi kubanga umkule mbeze guwanga ya mkule mbeze guwanga lino
muzadde mu myaka ate mukulembeze obufuzi kubanga obufuzi buwe bwa Katonda ate obufuzi butaberi Katonda. We have to respect, if you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Because Wogamanti Mbamu put the culture on Nakumuna. And I don't think I'm ready for Kurana government in the Yomo Elis state. I don't think I can even win. So Sovara Kujemera Montu Mukuru, I just saw a Kujemera Montu Katonda Guayaronda. Katonda Yamanido Acho Montoyo Wali, Erachari. So Nalino Kugenda Kubanko Kugenda Kuanga Tepuyamba, Nadala Bantuan following. Tumwana aliye ya ego mbedi Kenzo. Walawe chifana nyinga Kenzo alino mkulembeze kwanga. Na ichi mua manyo kola nga gama nangi one day nitu kakumunduo yonga nkoze nyo. It's a challenge to all of us. I think it was a good thing. And I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet the president. And we exchange something. Na yogira na ye. Na ambuza yuhuzi liambuza washo mvuma. Nemubuulira lwaki ne mugamba era nali sivuma wabula nali nkomplaininga era bwe bagenda okwanalyzinga muziku wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain. So awe tuli navaayo namunyonyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa naŋŋamba ekyo tujja kukimala ne mugamba naye video zenkola ziri expensive zizentoba nzekka. May I believe when you see and you know when you see Kubanga, you know when Tuka, Nabatom Balitabamanity, Uganda, and see. Yanga Wabagaman, Uganda, Bakubuz, Nigeria, Chimu Nigeria, what you do. Nay, you are taking an actual and see, in another flag, in an Avan Travaronja, Bagazi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Nanga, but she's a witch of Funa. Nemugamba nina obuzibu mu kumaking a music, mu shooting a videos really expensive, neetagamu kuyambi. Mukulembeze yangamba, ja kukuyamba. Nemugamba nti nesinze nzekka. N'abalala balina ekirooto kye kimu, ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente zikola bintu biri ku standard yansi yonna. N'angamba agenda kubayamba. Yangamba fenna agenda kutuyamba. So, biyebye byange awo tuli we tuyimiridde neyanza neyanze webali nnyo Kenzo ndowooza ebimu ku bibuuzo ebibadde bitambula bibadde mu nsonga ezo owa pulezidenti wakimayo ki oli wa people power lwaki wagenda ewa pulezidenti ng'oli wa people power ebibuuzo ebibadde bingi ekyo kibuuzo nsobola kiddamu ekisooka okiddemu. Nze mbagira people power. Nesiri munnabyabufuzi. People power kyansanyusa. People power, our power. Amanyi g'abantu gemanyi gaffe. Kirowoozeeko. Tekitegeeza mbu ate nze ndi wa DPDF ndi NRM. Nekitegeeza people power, our power. Amanyi g'abantu gemanyi gaffe. Bw'ogaana okukkiririza mu kigambo ekyo, basi kutegedde. Oba toyina maani naawe. Basi kutegedde, that simple as that. I really like the word. Sigenda kwefuula nti nze mbuuza akaseera kammwe mu abali wano kubanga mmwe muyina ebibuuzo ebingi mwe mbeera n'abantu gye mutambulira abalina ebibuuzo kati mmwe muyibiyitamu mmwe okutuuka ewa musuuza ati njagala kufunayo ebibuuzo njagala ebibuuzo bisatu byokka. Kantandike n'omukyala. Ladies first, bagamba ladies first. Tujja kozesa kano. Ladies first. Jemaleko, amanya gange nze n'emi nango nkola ne bukajeti ebintu ebikudde olukambe. Ekibuuzo kyange kigamba nti wali weelayirira obutadda mu kuyimba. Twakulaba ne gavana ng'oyimba. Ate ne luga ziba kutimbi olinda kuyimba. Neyanzize kibuzo kye kirungi nnyo. Naye nze ndowooza olunaku lwe nayimbirira ku TV ne ngamba nti seeka musonyiye kiba kitegeeza nti nja kuyimba.
mwakyo sense kasita ngama ntiseka musonyiye nekoza nechigambo nti mulila musonyiye awo kiba kitegeeza seetaaga kumumitinga seetaaga kumunoonya naye musonyiye namusonyiwa kiba kitegeeza kyokuyima jjakuddamu kuba ensonga lwaki nali nkimenyeewo ng'agamba nti waba tosobola kuvaayo n'agamba sole bayiga ku bibuuzo byennyina byebyo byebimu nagambanga nti omuntu yagamba nayogera naye ku ssimu ku vidiyo nga mulaba ndaba nemuganyina ebizibu nanga abijjaterera tofaayo ate ne bamubuuza bannamawuli n'agamba mubuuze ekibali baana ba busiraamu nali musubiramu statement egamba nti edi gy'ogenze tokusabira naawe gy'ogenze tokusabira tiyakyogera yagamba wakoze decision ennungi waliwo ekwata kusogasoga agende awase nyina neŋamba ayi bigambo bino nga bikyuka nnyo ate ne mugamba nti nze saagala bingi nalumiddwa wanvumya amagufa ga mmange yafa neegamba at least sole naagaana okugamba nti sole omukulembeze ow'eddiini I had so many questions nemanya kino ekintu si kitono it's not small at all kubanga omukulembeze w'eddiini atambulira mu kifaananyi kirungi tasobola butagamba sole bw'aba teyasobola kugamba sole there is something behind it tuleme kubeera baana bato ekyo kibayitedde naye ng'okuyimba nja kuyimba kuba abawagizi bange tebakolangako musango eri nze banjagala nnyo sisobola bahatinga lwa muntu omu I'm a very good entertainer and right now I'm the best entertainer 2019 Africa okay ndoza kantwala ebibuuzo bisatu nsobole okusobola okwanguwa make it short sebo omukulu wuuli wali emabega assalamu alaikum warahmatullah amanya nedoboozi bamutakasi bange fahad kola ne nice radio ate n'olupapula baluyita the sunlight edi kenzo wagamba waliwo abaagala okukutta ate netukulaba nga olina omukulembeze wagamba gavumenti yagala kukutta ndooza abaagala okukutta oba gavumenti okwagala okukutta kyavuddewo wakyogeddeko n'omukulembeze tufune omulala maadi webale nnyo tufune omulala yesebo balaye mujebaeko amanya gange bampita dias walugemekola ne radio 4 edi kenzo ekibuzo kyange ekisooka nkgenda kubuuza kimu ku bifo ebisatu osulawa oli seguku osula ku wano ku studio oba bumba okyesebuuza nze mayinja gofrey nkola ne montv ne radio sapiensia edi kenzo nzizemukola byentakera ngaogamba nti oba oli obepekulu ndi wagenda omukulembeze w'eggwanga tayogera bibaluma nebimu ku bibwe bweyogerangako yo copyright okubanga eteekebwa mu nkola wano mu uganda abayimbi ne baba nga bafuna mu mizi waabwe naye okusinziira ku byeyogedde kwebyo ebimu ebyakutala omukulembeze w'eggwanga tyogedde ku kya copyright ate nga oba oliawo yalibadde ensonga enkulu yalibadde ku mwanjo erimu abayimbi webalinyo kasookaddemu ebyo etandika naye kyakasiba nti mahamad nice radio agambye nti nno abaagala okutta wakitereezeza ekibali nsobola kuddamu ekyo sigambangako nti gavumenti eyagala kunzita no nedda naye okusinziira bwe mbadde nzijangata statements ezingambibwa abantu ab'enjawulo nfunye statements nyingi nnyo nga baŋŋamba okuntuusaako obulabe nabayita ba mafiya nakozesa ekigambo mafiya kubanze nagulanda ba muvi nga ba mafiya be batta abantu abatalina musango nagamba ba mafiya naye nammwe abali eyo bwe muba mutandisa okutunuulira ensonga zino abantu abakyusa zi statementi abantu abagwira beti abantu abakola bati bwe muba muliyo nga mulaba social media oli naavayo n'akugamba nti genda owase ennyoko oli naavayo n'agamba yalyose n'amuvuma in fact onkoze bulungi okubuuza ekibuuzo kino nsaba ntwala akakisa kano nsabe gavumenti publicale nti gavumenti bweoba omanyi nti nno ndi asset mu ggwanga lino
nyanzo mo kubantu bana Uganda abali na chofali libata de kugwanga lyabo bade nsaba mpe bwe security nsaba wabira abakuru ba government abalaba nsaba security enkume kubanga na wano we nagenzo kulaba muzeyi era waliwo statement za fulume nga zigamba nti Kenzo bwatuvaamu tugenda kumutta enze siri politician sikira ngako kumachani nange era nti ebirongo tesateni political party nze mpagira Bobi Wine kubanga muganda wange ye musajja eyamba omukisa okufuuka kyendi nyina ensonga lwaki mmuwagira osegere simwagira lwakubamba is a politician I support my brother or the brotherhood basis osegere I'm not a politician nkiddamu I'm not a politician abaini ali mubandu kilina mbakubile kampeni ni nchigana wadebali mpa sente ni abantu wabagamba mbunali denguzi nze siti wandu wakutuma abavo ndeta wakutuma abavo ndeta ebanga li nkole jde since 2014 wenafuna breakthrough sende ze nkole kama zimanyi pasho mwono za nyizo zili ya nizimala huu sakala mwonjogeze vya makuogera vya nina na isi chuma nguzi yo mkule mbeze inachinizo kukula mkama yambo mkistani mfuna wangi zimbantu ni vanga kawaza sorry kale sina kakwasa I'm not rich yet but I'm not sili mbeda woku hili abadala ambuza jensu la sitia kubo ila kubanga vya vizibu vya ndimu ilana sabaka vumenti mpo ukumi kumbele yo msabu ukumi no wamanyi ngane public yo nechi mani ya wakizi wange nsaba monsa vile kumukumi yali government I'm not safe mayanja mwono ugambi kucha copyright copyright ya na abantu fena tujitegira kwa nenze njine ngeri jitegira mu copyright ngo mtu edikenzo eshitu echitu njiga si copyright kubanga copyright already elimu active nsi na internet ya full ada copyright active you only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina tune kwa tulina bani, tulina bo OCD, tulina ba BMI, tulina bani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Na yewe tuta mchitu chibaita promotional rights. Mwilimu chivaita promotional rights. Nji abantu abamu, abantu nandara abantu computer abamu. They have to, but DJ, music on wa inomu spreading. But on local basis, walua abantu wivaita ba, bando ba wasulavali wivaita bani? UPRS. UPRS chijika katako, okusololiza abantu sente zaabwe, neba we mbalirida, neba wawe ino kuziba wa. Fabantu abamu tetukiriza na UPRS. Kumange tupide miaka mingi jetu ino kukwatako mungensi nga Uganda neita UPRS na haba imbi neva tuza ugumusango ni kugwera au walue vitu nga baina bina kugwera kumutindo kwa Uganda wechita wa copyright copyright ni active already when submitting the music we watufu music waja kubeda claim and you earn money President whenever they joke na ina de sola muka ambachi ntwecho kubanga copyright elimu active already wano mu Uganda bwetuli nga manta ndikokola copyright njama tubate badamu okukwata nyimba za kuziuliriza mu simu tibaziuliriza ku radio tibaziuliriza awa chigenda kuwo mwana upcoming obuzivu bango chimaking nga chigenda mubeja chizibu nyo tugenda tuke chisera tuberenge Kenya kuwa baji full active ne ba DJ basinga na bayindi amanyo wenso na music kwa bayindi tavuka uchimaking nga chizibu kwa music ino mtu atyo mteka kusip music ino mtu atyo mshiringa kwa kisaa mbani nsaba music tu msubmitting mu right platforms acclaiming we by internet wanu mubantu atambule for promotion simanyi wache njogera mchitegete na hicho nade sora chikamba president olwenso mchese ulo gamba president oba abantu bonna abatukulira nti baite UPRS baite na abayimbi tutule tusolo vingen songeno kwa sendeza kwa UPRS sezi ba on a local basis uchegele, nze saso manyosi manyibi ntubingi, kanjogelele kumulevo yange, yo mtuwa wansi. City professional, mwitwe nukua atakana na amateka nevi. Na ye president, wenaba tena ye, na mkambi ya tiaba hii,
beta agobu yambi okusobola okushutinga video ezili international ekyo nakimulekedde era na ngamba agenda kutuyamba buyambi wetulinda na tibwa niza kutuwa sasa se ndi musasi Hello, Mr. Edrisa, Manyaga, you want to add in the dual paper. Get it to work in Muganda or Bobo Wayne, Gomagara. 2021, Paulia Gamba, again, a question about Onamu Wakira. Nature, Tumani Mukwano Boy again. Havana, again, that to go home with such a family, you. Oji ni la programu chi. Kweyo mera yomu family. Wanga katichira vikatori uwo. Oji na programu chi. Ok, weba ninyo. Sebanga uwe, soko uwe. Amanya ze Isaya Kakande. Echibuzo change mkuru Eddie Kenzo. Chirichimuchi ukasimu. Muto mufuna kuchansi efurume gwanga lino. Ne muda. Ne mbela jimula ba mu Uganda jituita mukati urwaliru. Ne ye bulaya kwetu kweri. Nchuka chuka chijo inza. Kwe chicho inza okuchusa obotula ganti tudeno oba tudeno. Mbeta nisoko wezi kutu kuresha. Edikenzo kulisayu. Na ye, ichibuze ichangu, ichirichimunga, mbuza nji, obufumu, obutia wa, mbufumu kaje ya kufuru wina, ya galu kujira kutu, obufumu, obutia wa, obuise mbizibu ebe vena mkata katono, na ye nova, nosuholo obutia na utuza abandu, wano, abandi, so, mbufumu kaje ya galu kumanya, akoza atia, erochi kuru otia, obutuka wana. Katu, Olinaba yimbe mbiktawe, olinaba yimbe mekwano joo. Na hivu mziki wawe ne Kenya tewa mkuwa, ne Tanzania tewa mkuwa. Kwe, tosogola bawa kumagezi goko za saa, uwana bobe itoweko kwa watoba. Kwa zine chidala, abana beba kwa atide ntebe. Bonaba vote wa chikaka siza nga kwe ya vale itero kubera nga bakwa atiko. Atera na ekintu ekirala. Pane kankoma. Netagena maso kankomus. Mukuru Edikisa Msuza neyanziza. Kadi zembaga za afurumye. Ezokwanjula. Edi singofu na kadi. Mugulunji. Ona agena nobera okukoro. Anso kenzitebyo. Bibuzo birungi nyo. Ikisoka kigamba ki? Nze mpagira Bobi Wine kuba muganda wange. Nfuna bulungi. Ndi muganda wo aba muganda wo. Namanya Bobi Wine nze nawagira ko President Museveni mu 2011. Nfuna nayo butategeragana. Nesiddamu kumuwagira. Bobi Wine muganda wange. Mwagala era mwagira. Bwanabanga akoze emitendere emituufu n'atambulira makubo amatuufu. Nja kumuwagira kubeera mwagira. Nfunye bulungi oba nfuniddwa. Oli muganda wange. Power plan yange ku famire yange. Famire yange era nyina okulwana ennyo. Ndabe nga nkomyawo abaana bange. Basobole okubanga babondinga nange. Obuwiki kikyalimu obuzibu nga bw'omanyi nti omwana omu yagenda kati taata we alina taata omulala ate era gwabeera naye access entwala mu maka g'abantu bali sigirina
naye mukama ajja kunsansi ntambudde mu mawanga ag'enjawulo era nsaba nebaze mukama katonda nti nze omu ku bantu abayivu nga njize by experience because traveling is the best book njize bingi nze nali mmanyi uganda nsi eri bubi nnyo kubanga bye bino byendaba naye bwe natuukako emmali ne ntunuulira obulamu mwe bali ne ntuukako e Burkina Faso ne ntunuulira obulamu mwe bali ne ntuukako e Chad bwe namala okuyimba e Chad kapeti baagibba nange ndi awo nga nakamala okuyimba kapeti y'ekisabe ne bagizinga masasi ne ganyoka bigamba namanya nti Uganda erina ebibi erina n'ebirungi ndabye Abamerika mbeddeko South Africa ndabye n'abalala abatambuddeko abali ebayinza okunjulira Uganda si ensi eri obulungi ennyo ne si ensi eri obubi ennyo Uganda ebimu ku by'obugagga byesinga okuba nabyo nsi nungi nnyo tulina greatly gifted by nature we have a very beautiful country wekijja mu bino nti tuyimiridde tutya Uganda kyensinga ogimanyako kyerina erina security ennungi nti kizibu nnyo ebintu bye nalaba ekyabi okwapeninga Uganda security yo abatufuga bagikoze bulungi awombawa credit naba nabaga ekisiri professional nnyo naye kiri mu geto nkimanyi geto tuli baavu awo bakyalemeddwawo ebyembagagga sibimanyi kubanga wadde mukama yanzijja mu mbeera ya geto nenzijja eno gyendi naye ate I associate with the ghetto people nsinga obeera nabo naye geto tuliyala kyensinga okumanya kati awo ya disadvantage gyendabawo kifo abantu be wansi tuli baavu naye ng'ate tetulina buzibu mu kisecurity nti tetwetta waliwo ezo ensi gye nagenda nga okuyimba abantu babeeranga eri nga gwabayimbira oli wano we don't even feel the energy nsinga ssatu nnya nagenda mali bantu tebasobola nakusemberera kubanga they can do anything mali Chad Burkina Faso ensi ezo nti security entono naye wano weeri of which akakulediti nkaba wamanyi we have to give credit where it's due tetuli abannayuganda oba bubutuluma naye ate tusobola okukola buli kyetwagala tulina okuva kumakya mpaka waggulu ekyokulya tukizibu okufuna naye tukifuna n'ebirala esaagala genda kubanga nze siri professional mu ekyo naye njogera okusinzira byendaba ekyo ndowooza nkizeeko mpozi n'okuddako wali era bwe nali njogera n'omukulembeze namugamba nti muzeeyi abavubuka wakulietinga distance nene nnyofo naawe watwewalaffe tetukufiiringa lwa nsonga tetukumanyi nnyo ebyewalwanira tetwaliyo naye ate era toze tubuulira sitole totusembeza nnyo naŋŋamba nenyina ebizibu bingi nina nwana n'amasanyalaze nwana na kino nwana na nguudo ate abasports ate abayimbi bintu bingi naye nammwe mbeeko kye mukolera eggwanga lyammwe ng'abavubuka nga bwatu bwaŋŋamba saagayagala genda nnyo waleeyo kubanga siri mukulembeza ate ndi mukulembeze w'abantu abangoberera wabula si bannayuganda bona sipasi buli munnayuganda nti anjagala era ne byenkola byagala kale twagezaako okunyumyamu obuntu obutonotono naye ebyo ebintu ebikwatagana ne politics era binyumya n'abapolitisiyani banne kati nze nali njogera ku ntobo y'omuntu wa wansi era nga naye omulaba nti alina waakoma okwogera nange mu bintu ebikwatagana n'ebyo oba ekitegeere n'omulala obuvumu mbujja mu kusaba nsaba nnyo kubanga I believe abantu nga gye bakoma okunjagala ate n'abatanjagala bangi nfukamira nnyo ku mavivi ne nkyanjulira Katonda ne mugansaba ontaasi sirina option yonna yakudda mabega okujjako kugenda mu maaso sisobola kutuula famiry yange eri mu buzibu nze famiry ndikyakuŋŋaanya nkuŋŋaanye nga bwe nagamba nti ku saidi ya mama wange sirina gwe mmanyiiyo ate ne kusaidia taata wange sirina gwe mmanyiiyo ate ne bennali mmanyi abanzaala babiri baafa kati kitegeeza nze mukulu w'ekika nze kikanze buli kimu so nsaba nnyo mukama nsobole okubeera mu nsi eno nga ndi muwangaazi era abantu abanteeka mu political positions mbanyiigira nnyo kuba mwagala kunkubya musubbaawa mbalaba
olina kugamba nti bw'otuvaamu mbavaamu nabajoyininga ti ega mwagala kunkubya naye nga bannange nze ndigaana kambanta mundegene takuliri abasajja besobola kulwanyisa mundeke bwe mba nzize nzijenga complaina nti mbagambe fe tetuli hatuwana nawe naye nze sijja kugamba manyina we bajjako omuntu ne bateekako omulala munveeko temunkubya misuma temunjokyesa mpozi ogambye nti ba musicians ba big talent abantu abasinga mbawadde platform sikiwa nti ndi omuyimbi mu big talent nga simupostingako ku page yange platform yange kwenteeka ebyange n'ebyabwe kwembiteeka naye kiri gye bali okubeera creative kubanga ne baba bible ba Quran bigamba mukama yagamba nti mukole kino mufune kino naye teyatugambako nti mukikole by force bwe mugaanambatta yagamba gwe okyosiga kyokungula so n'abayimbi bange nze nabasembeza oba n'abayimbi ba uganda bonna bawadde omukisa nyimbye nabo njogera nabo kiri gye bali okubeera creative ne batuuka ku level okwendi oba okunsingako nze omulimu gwange kuba wa platform nalinyisa ba B2C ne mbatwale Tanzania ntukola zikolabo zigenda fuluma ntambude n'abantu bangi nkutte ba DJ ntambude nabo mbafulumiza mbatute bweru we Uganda I think I only have to do my part sikiwa nti nyinza okugamba abantu bali nti bano mubaagale ne babaagala bano be balina okukonvinsinga abantu bali nti they are good enough does it make sense abawagizi bange abaasibwa entebe nafuna challenge y'amaanyi era nga zezimu ku nsonga ze nasanyukira okumiitinga abakulu abakulembera eggwanga lino nti nayisibwa mu mbeera mbi nnyo ng'abantu abo balowooza nti ndi munnabyabufuzi twabonaabona baatukuba emiggo ne tiya gaasi nga balowooza tulina political ambitions baasiba abantu ng'asatu mwaba ne bakwata bodaboda ng'ana mwezi tiya gaasi n'emiggo abantu ne giruma abamu nakati bakyali mumalwaliro tubajjanjaba baali bamanyi tulina political ambition naye nga fe tetulina politisi yenna twali tuze kucelebrating award tetwali political at all nawalirizibwa okunoonya abakulembeze abakulembera eggwanga lino mu magye ne mu polisi mbannyonnyole kikyendi bambuliriza era ne batuwa abantu abo bonna babalirizingira ennaku ssatu era ndi musanyufu okutegeeza eggwanga nti buli muntu gwe baasiba ali out era basobola okujja ne bampaako obujulizi nagaana okukola ekintu kyonna mpaka nga bavuddeyo natambula okuva wano mpaka wa CDF mpaka wa mukulu sabiiti ne banne era nafuna esimu okuva wa mukulu sabiiti naŋŋamba abantu bwetugenda kubakuwa era mukulu sabiiti abantu baffe bonna yabalirizi nga bonna baateebwa ne bodaboda zaabwe zaateereddwa olunaku olweggulo I think zaaweddeyo ekyo nekyebaliza poliisi okukolagana naffe nanyongera okugamba poliisi ti nze siri munnabyabufuzi omulundi ogw'okubiri ng'abantu bange balina bwe bankima temuddamu okutukuba otherwise tujja bbanyiigira kubanga nze ndi muntu ayagala emirembe I believe nze omu ku bavubuka abalowooza kyomuliro teguzikiza muliro nze omu ku bavubuka abalowooza nti tusobola okukwata Uganda mu mirembe nitugitusa gyetwagala ogituusa okitegeera so poliisi temuddamu okunkuba emiggo nze siri munnabyabufuzi mwebale bwe baba mpise ku mukolo ogw'okwanjula nga bakikola okuva ku ntomo z'omutima gwabwe mulilla ndi musajja musiraamu nga mpanisa omukono gwange ogwa ddyo mulilla ala ogunzijako buli kyenyina ŋŋenda nensanyukirako mukwano gwange kubanze namakulu nkimanyi agenda kubeera mukwano gwange emyaka gyonna ate nkimanyi ekirooto kye kyali ekyo ayagala kubeera mbala ku gawuni yeyagale yeyagale zisobola butabeerawo ku ssanyu lye bwabanga mpisa banja kubeerawo muselebratingireko kuba oli mukwano gwange mwenna abali aboogera ebeegi simanyi nti mumanyi n'amakulu okunsinga n'omwami amulina olwaleero abedde naye ebbanga eritawera lya mwaka kumu na kitundu nze nabeera naye emyaka etaano nga tusula wamu tulya wamu tusanyuka wamu tukawa wamu nkyamumanyi nnyo mpaka lwalimala naye emyaka musanvu ajja kuba nsingako naye sofa nze nsinga okumanya n'amakula kitegeeza kyayagala nkimanyi kati ku ssanyu lye sisobola butabaawo okumuselebratingirako mba muntu mubi
Ivana Peter, wallahi nyakwamba le kanzu yange yo Buganda au bia eba kanze basuti nchakuba mulika era nze njo kubane za maru na tsanyukira ko mami tete nafuna ebibuzo bina ebisemba yo sebe bina ebisemba yo sepanga amanya gange nze kauchirubati abasinga kubamanyinga singa sebanga okuva ku Metro FM ne team love niga semye kozo ndi musanyifu nyo neyanza director akade kontakte kulwa muganda wange Kenzo kubino byatuukako era buwembeera n'emikwano gye mbagamba nti omusajja oyo nze lwaki mwagala nabwatampa kintu kyonna just njagala abeere mukwano gwange olw'okuba nti ali blessed musajja wa mukisa kati nze ogenda wa mama fino okunoonya omukisa ngende ludda basimenyi macaki gaawa ayekuteko ono gwenda balishuwadde akolaki asinga mumupere ku bugalo nze nyina abasajja bange basatu owokuna yanzirukako nina muganda wange Musuuza ne David Lutalo wamu ne Pasita Bugembe era mulaba ntambula nabo seekuubiira buli omu nyina kye mwagalako muganda wange ono mwagalako ekintu kimu era kye njagala nnyambeko mu byagenda okunziramu nze mwagalako nti nga bwagayikana kambaata aze yeerangiza yava mu keto kati nange nze omu kwabo abantu abavudde wansi nga nzija neerandiza nzekka abantu abo nga naye obulamu bwe yabulaba bwe yabuyitamu nga naffe era bwe tumwegomba tugamba twagala tubeere nga ye okutuwa obuvumu ye akikoze atya okulaba nti kati ku ssaawa zino muwanguzi era ali successful siganye akyalina n'ebyo akyayagala ekirala ne mmubuuza mpulira oluvuuvuumo oba ebigambo ebiyitingana egyempitira nti Balamu ne Bebekuulu be bamututte ow'omukulembeze w'eggwanga njagala akinziremu kuba nze mmusuubira nti abo ne baba tebaliwo y'amaanyi ge gamala mwetuusa ku mukulembeze w'eggwanga abasajja abo be bakututte baaba weranenyo atufuna omuwampiesi amanya gange zikuki akolana ne BDS tefaina ekibuzo ekyange kiri nti Harmonize abadde yaweek ewedde abadde yajja amantu wano mu ggwanga ate nge babega babaddewo ensonga ezizo ezaakamiliyoni ensonga z'oluyimba ekintu ekyo kyateereddemu akoze kolabo ey'abantu abasatu mwakoze kolabo then ekibuzo ekirala ekisembayo nti ennaku zino ebintu ebibadde bikutuukako mukulu Amuza abadde alipoojinga ku Facebook ye nga ateekayo ekino Kenzo nti akaabye wuu naye nga apostinga wagenzi wa president naye nga apostinga kikusanyusa oba kirabo otya tifuneyomu tufune mukyala yes abasaba nebanye bamutye baleko amanya bampita kalungi je Rizik nkola nebukedde radio nebukedde tv Kenzo bafani babakyala bebuuza okuva mu Linkini Warema we yagenda oli single single and confused singa nkontente oba wabivaako nobirekera katonda webalenye kakalamu kakalamu katubuuze kama wa ekibuuzo njagala sooka kukibuuzo ky'omukulu ono kyatwakibuuse ekyo woosi ne watu ekyasebbanga kyakoonyeeko Balamu tumukozeeko intavyu eziwe wabula nga kuno tubeera naye ngaatugamba ekintu kimu nti owavudde eri system erikiriya wayimba system bolongoto kati erikiriya kituufu ki kye wajjeeyo kakalamu tandika naawe ekikwatagana n'egyensula sijja kukubuulira ensonga lwaki nyina amaka mangi neeraliikirira dda abantu era nga nsaba gavumenti empa obukuumi sijja babuulira gyensula simanyi oba waliwo abatumikaso nkumanyi ng'omu ku baalavunnika oyo akuva mu pulezidenti wo kakkana sebe
Kibenga si changi, nchi agalize gochi wate. Nange changi nga wenchirinda. Iyo nabisa wa mkama katonda.
mukama katonda ne musaba obukulembeze ampa obukulembeze obukulembera abantu abangoberera nga banfunamu yensonga lwaki mbagamba nti one love one love together and feel all right. No matter where you belong, oba oliwe nealemu oba oliwe kudisa oba oliwe awanze mbagala ebyo ebyammwe ebyammwe njagala tubeere omuntu atya kubanga bwe tuba tetwagala tubeere omu dene kirala twagala ki tulwane tutingane that's what we want no so ebyange byebyo mwebale nnyo mwebale ddala wabula nyina complain nga tetunnagenda nyina complain ku nsonga mwe nayita wano bwe nafuna mbuzibu banvuma oli abantu ne bavayo ne bagamba alyose n'amuvuma naye omuntu gwe bavumye nnyina maama we yafa nze omuntu yasula ebweru emyaka 13 nga enkuba ejja n'enkuba omusana ne gwokya empewo n'enfuuwa abantu ne bankuba olwa maama wange okufa ate n'ojja nonga ŋŋendemuebake ate oli ngajja n'agamba nti yeso kyekyo kya kabi nibagamba mutoddamu omukulu tasubya nga taasobeza olwede ekintu ekyo kyandaga nti tetuli wamu tetuli wamu tetuli bumu naye lwaki tuli divided bannayuganda lwaki tuli ba radio moze yafa ngaekimuta depression olwaleero wezo yakutte ne voice note n'agikola nga wemula nga abantu bamu frustratings naye nga yeetaaga help yakafiirwa muganda we yeetaaga kumugamba nti muganda wange jyanga okwekafuba niyo omuntu n'avaayo mazima ddala n'atandika okumonkinga wizo jakicyandirwa ali mu rehabu omusajja omutanzania yatubbira omukyala zali ne mumonkinga omwana waffe yali agabira abantu sente n'afa ekyo kyemwagala wallahi nyina obusungu n'obulumi nkaabye nkaaba evidde bannayuganda tuli divided era nsaba ntwala akakisa kano nga nkabira bannamawulire mwenna abali wano nti buli awulira nga alumirirwa uganda eno ng'ojagala ogirabeko nga tuli hape tupromoti ng'omukwano mu bantu baffe lwaki twevuma lwaki tuli divided lwaki okwata ebifaananyi by'omwana nga naawe nyina mwannyoko n'obiteeka ku intaneti ng'ali bwereere ng'ogwe singa bibadde bya sisitawo oba mukyalawo oba mwanawo oba ggwe kennyini ogw'omutima twaguggyewa uganda eragawo abatukulembera lwaki temuvayo nemwogera ku nsonga zino anyway abatukulembeza tubuvaeko kubanagambe nze kyaŋŋana okuddamu kampeyiningira omuntu bayithawe mwami kyagulanye mukwano gwange naye sijjamu kampeyiningira kuwa pulezidenti naye nsobola omuwagira era nsonja mulonda naye sijja kulinnya katuuti kukonvinsinga abantu antiiro bwalikola ebirungi ndi mukompeyiningira ekisanja ekiddako nga fenna tuli redenti atukoledde okitegeere era namukampeyiningira ekyaddondo kubanga nali njagala ajje kuleva okwali naye kikwatagana obwa pulezidenti nyinza obutavaayo kuyimira ku kituuti naye lwaki ayina sooka tukonvinsinga nti ali atya okusinga nze okonvinsinga abantu nti mukulu wange agenda bakolera tandisa point eno n'abalala bonna siriddamu sirina emupi yenna gwe nalinyira katuti okugjako muganda wange bonna nabagoba bonna nabagoba bampita bakalugire simanyi ke aba Museveni naye bagamba sijja era nakigaana era nenyumirizamu ekyo nze ndi muntu agatta abantu era ndiwirirwa okubagatta wabula nsaba buli ali wano twekolemu omulimu ng'abavubuka tutereze embeera eno egenda mu maaso simanyi kyetuyinza kukola ne ansa gye balekedde wati kano widdu bantu bange si kirungi mwabakola ku maledio ebintu si birungi tweteeka ku social media nga tuli bwereere oli n'avaayo n'awemula ekigambo kyekya private party n'akikuba wansi ensi yonna nemuwagira abantu ne bavaayo muno bamuvumye n'ogamba balyose ne bamuvuma era ensi nekuwa layiki omuntu omwana yakulira ku street emyaka 5 mwemeka agenze wa pulezidenti amumiting amushakinge ku ngalo alage nti naye nawatuse n'ogamba yagenderddeyo ki omuntu oyo oba omwagaliza omusajja ngambye ngenda kuwaayo kasente okole evidiyo nti tozijjayo tozitwala tulina okubaako kyetukola tulina okubaako kyetukola bavubuka bannange ne bannamawulire kyo nkibalekedde bwe muba mulumirirwa ensi eno twekolemu omulimu ebyo politics tubiteeka side tutandike okukolagana ng'abooluganda kubanga kitegeeza tugenda kutandika okwetta bwe tunale nti okukuba kigenda kumbeerera kyangu kubanga at end of the day bwe mba nsobola okukuba maama gufa era nembeera proud of it n'okukuba nenkugyamu omusaayi kisoboka ekyo nkibalekedde bantu bange kibalekedde
Let's do something, guys. Politics are so cut dead by me. Kubaba no banana of the Nova one in Antibu Kutu Lava for name is Allah. Tell the politician, I call it away. I call it away. You see, the agenda was emotional. Doza tubiyogedebena echa kolaboriba twalukoze nze Harmonize Kamilioni Daddy Andre ne Palace twamwisiza amwao twagala promoting One Love kubanga embere eno yali yayawula mbawagizi baffe abange ne Kamilioni na Harmonize katinga che bonus nze nganzo omuntu akiriza mu kwegatta ne mbaita ne mtu Harmonize Kamilioni ne mwita bene bajja twakoze oluyimba nga tuli abantu nga bana batano nga tulaga ekifaananyi ekyobwa Sseruganda ayikuga mulimu gwenyina okukola banze sina kirala kyenyinza kukola okujjako okugoberera Kurani ne Bible mukama yagamba nti abali awamu agali awamu gegaluma ennyama ewali omukwano waliwo essanyu Kurani bwegamba Bible bwegamba nzani okuwakanya ebigambo bya Katonda omulimu gwange kukozesa katuti kenyina kukuuma One Love ekyokwegatta tuzze eggwanga lyaffe mu mukwano nkibalekedde naye si kiwa nti okupostinga nude picture nze naleeta awaadi naye abantu bateekayo kiwalaati nga bonna bakipulumuti nga bali hape bantu mwe muli hape ndoza tuwangadde nnyo ekimala naye engeri gye ndi nti tumuwe ekitibwa kuba elder Hello, kweli kati sikusaidia mpisize wano. Siku yanga muri obika. Mpisize wano. Isizao. Kenzo. Official. Mukuru kati gweda niga. Goba yemba kwe byaddala. Ate gwe otasobola kusomera barua mu basa basomera wo. Siku ya nga muri obika nkukirize. Nga hobby. Nange bale simaye dilala kuniga. Siku ndo ndo bangulo pati bamanyi bya. Genda oyagali nyo kubanga nango mimi yomi ya chini kumako kwa gara mama gari simula banga kwa mchanza so nange nanyoni roa muna na ye zurafoli ya neto ndi la kamili yomi kachemba tembuza chiche echi echo echi kunyize nyinyo ngo jeke echo ujia walue china la mkupa lo mchalo Muganda wange chimanyo ino musai ino mutima mfuna bulonji Nze njagaliza mkwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bw'obeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama amuwummuze olunaku lwafa okaaba sijja kupulitendinga nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti essanyu lye kagenda alifuna kubanze qualification zisambula aina afuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalo nga bwakyusa bwava mu luno bwadda mu luli kyannuma sijja kulinze ni muzeni honest nze kigenda okwotisa mazima so ebyo byabwe amaalo naye muntu ng'omulala nze ndi taata we decision ze yekolera zize kati bannaffe mbadde nsaba press conference eno ekumewano njagala okubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala njagala kwebaza bannamawulire njagala kwebaza manyi nze njagala nnyo abantu ate saagala kumba bantu mukisa okitegeera mwami ono aŋŋambye mwekyamaalo yakoona ku mukulu oli taata we tujja na kumunenya ate ezo decision zize ng'omuntu kuba mamaalo akuzi kati akkiriza okwekolera ki decisions
era nange nyinange mumutegeerera era bwe nambula bajja kumugamba wakola bubi oli taatawo so nga tukuddemu ebyo nsabuddwala akakisa okwebaza buli munnamawulire naddala abajja entebe mumanyi kye mwankolera mwe mukimanyi nali nsula mu kantu naye olwokuba mmwe ndi wano nammwe naye gattageti zaali zakuba nga nsula magulusu kuba mwalaba naye musajja naddala oyo namugamba tunuza kamera mwoyo naagimusonga mugitunuze muli naagimusongamu nebeebuzaabuza mwebale era nsaba mukama ansaasire mukama bw'aba ansaasidde muzeeyi nampa akantu kange keyansubiza kemmanja emyaka emingi emabega tujja kwekolamu akabaga tusale embuzi n'enkoko buli omu abeeko ekifi kyasika nga kyaba namawulire wallahi mwananira olutalo lw'entebe siribeerabira alhamdulillah I thank you. Unfortunately, obudde butukutte mwebale nnyo basimulira nnyo mwebalire ddala okubinawulirwa. Thank you. Basimu nebanya baba namawulire badde nsaba mujje tufuneko kwa breakfast wano kachayi wekali mujje tukafuneko baba mujje tufuneko kwa breakfast.